nina ekinnumya omutwe nali mmanyi omuntu bw'afuna ssente n'abeera obulungi buli kimu kimutambula Lwasa ku bakazi bonabonabona babadde nabo wanabaddeana n'abatanzi newabeerawo Angel Vanessa nono omukyala asembye abambagamamu nakenya yagamba musumaali sente kuzifuna kuzibu ki obubaawo lwaki baba gye vuna nnyo katikankubuulire muganda wange sente si kikulu n'ebiki bye tukola ne sente gwementi abantu bangi bafunye ebizibu olw'ebyo bye bakola ne sente olwaleero gw'oyogera ku Lwasa naye enneeyisa ya Lwasa ne sente esobola okuba nga bwe buzibu bw'alina olwaleero musobola okuba temukyegenderezanga naye abantu bakulima ate abantu baloga omukazi nga bw'akeera n'akuloga okumwagala asobola okukuloga n'akukyaya abakazi abalala bonna kyokola bwe tuba tujooga abakazi ne ssente twegendereze mukwata abaana b'abendi n'ogenda ne mbakadde be n'omala ne weefuula ekisiimuula gw'omusajja omu n'olaga abakazi abasukka abaana mu mwaka gumu gwe okuzannyira ku mitima gy'abaana b'abanno n'ogufuula muzannyo nti nze nja kuwasomulala enkya ate nina ssente omukazi asobola okukutambulira n'onzunga n'obwenzi nga gwe baakuloga nti oyazizungiremu ddogo gyeriri omusajja omukulu ku myaka gyo akatambika obuseegu ne kavaayo akasooka tekaali kake akaddako kaali kaani yamala gakkiriza anti kyemugamba ati yo eji katonda kikyatakuwadde sente ozirina ezifuula omusajja ow'ekitiibwa naawe okyatulendingira mu butambi bw'obuseegu gwe ekyokutulaga abakazi ng'obakyusangango ekyali kibaddeko ddi ekyamakulu abaana b'abendi baloga koozi ate nati kyenkubuulira omusajja omukatuli kikyogamba nga alina sente ezo n'abatamanyi Lwasa omulaba alinomu mukuki lwaki obufumbo tebunywera okukyusa abakazi okiyita mmere ate nkubuulira kino omusajja omugagga yeeyisa atya owe wange wali omuliddeko ng'abisibyemu sibayo munnange alina jadda gye baleka akakadde kameeza weeyisa otya tonyonoonera baana b'abendi budde omukazi gw'omukwano bikoma ku kumukwana wano mulaze ne midiya omaze okuttira omwana w'abendi maketi nti n'oyo yamwagalako omulese ofunye mulala enneeyisa ya Lwasa ku bakyala eri etya kyobula bankugamba omuntu asobola obutakuddamu n'akuloga paka woolifuozimba buzungu omulaba alina mu Lwasa emirimu tegitambula sente afuna nebirala naye wano mu bakyala nga baagikulogera muti oyo kazizongemu ate bakolima nze nanyizanga omukazi mwe natambuliranga nanekayaza egenda kikuba munjogera amanyago bino twogera nga bakulu eri abasajja bavubuka bannange kintu bakazi mukigende empola naddala mu abafunyemu ku busente ekintu bakazi mukigende empola omukazi osobola okumukozesa osobola okumwonoona gwe n'olowooza ojja kugenda nakyo naye abakazi bakolima olunaku kaaligamba nti gwe kwogere n'ebisiraani byayo byakulaba kati bwe bagikubamu wabaali omukazi yaŋŋamba nakkiriza yaŋŋamba gwe kayanja saabira ku mulala n'agamba nze ke ŋŋajjira bweti ne njibba mu bweti ne njogera amanjago muno bwe tutambulira nemugamba baleka ojja kufa ng'ozizungamu nemugamba oyagala ki tekako emitwalo ataano ku ssimu yange nemugamba nkaaga ogirabye ziugirabye nteekemu n'ebyesiro okumusanyusa gwomanyi kyomponyesa bwe bakuba nti kayanja alinga Lwasa mba naddawa mu nsi eno tosigaza katiibwa mu nsi fe tuzadde ku baana mukwano teyajukubamu saamukkiriza yali oyo Lwasa baagimukubiramu nkubuulira omukazi asobola okugikubamu gwe n'ofanga ozunga buzunzi mu bakazi totereera nga nawe ogikuba Lwasa kikyatalina ekigumunyweza na mukazi lwaki buli omu amwewala alina gw'oyanyiiza omwo mubajoogera abakazi mbu nina ssente
omukazi naaji kubamu ne okujjo gala kazi buraso la ata abatachimanya abamukazi abamute bamanyi manyi gawe nanyi mwe dagala nsobolo kulibera ndiba wera wa omusajja okumanyira ebyo olwo kubali ne sente olwalera ali nawe njali na mukazi mulala gwe kuomanya ngati ya jiria mama nyabo kugurutake lino okulala eliyo gera amanyage fango zunga kuteba kuba mulogenda emirundi ejo bomu mazi agenda kutabara wanu ngatabara atabare awungirawo ngamola boli bo mubire mmere na proko kulya kasasi ngatamaze genda wa musawo echo chiba chikola chimala omukazi tayeta agenda kasasi nokusira nyo byo mukwana mubyaba chalo kutabaza mama nga gwe ojikuba mu mubye manyama anyi wegali tuno yati chenkubulira this man tali no. First of all, bino byajjakola abakyala, abakyala banyiga. Gwe manya bw'oyonoonera omukyala ne future ye. Tumulabyeko ng'agenda mu maka g'abakyala n'ayanjula y'abakyala. Egera n'adda wano ku media n'abayisanga ekisasi. Nena baba bagenda mpana nsomunyoma. Ah, atawaliwo kunyoma gwe weeyisa otya. Sigalayo mu kitiibwa kyo. Ebyo yabeera nnyo ku TikTok n'amutandika. Ah, ye Lwasa wa mawulire buli kadde kozi amanyinze nina sente zange. Nchanja kende wono mchala, tachi hapa kuchitiwa che ngomo. Neku boli, lebe vyo natu vikola, malala mbula mu. Na ye omukazi asoboro kusiranya. Nende ya sila na senda ina? Nanti mkuboli, nechitiwa alina. Munsi muno, bili ya bintu ebi. Ebi. Sente, nechitiwa. Osoboro kuburwa sente, ngo inechitiwa na usaba hivi. Na ye wano ne bwobeera ne sente zityanga tolina kitiibwa tolina makulu koza ekitiibwa tekiko makulu gwe wekka olina abaana olina famiry ezo abaana babambakolera kyeyo anti nkubuulira kati nonze kati kankobuuze kati ffe mulimu abakaaba eggumi Lwasa atuuse okuzaala omwana gwe tusobola okuzannya andeeta atya nti ndi muko nti mu luggya lwa Lwasa oba maze kasente Lwasa ki Emmanuel. Hey, Lwasa chi. Kawezi. Aina PhD. Tikale muganga. Mauli lechaga mutambulira kutugenda kone ku Google. Aina Lwasa events. Njone Yesu wako nabatanzi. Fatuina naba kazi betulide kunga baro nje. Baritiwa. Neno osigaza mwa kwa busajja. President. Ente wazi jani mnikikacho yogeni. Yani kubulide bino bibulide kama. Osigaza. Ne osigaza mwa kwa busajja. Eh? Cheche kutiyobozo mukazi bwimba mwa kola bya mwe byanzikize. Omukazi yasabye motoka eyebeyo kusinge ya Lwasa. Motoka benze ML bukadde bibiri. Nga naye musajja watajirina. Ati kambo osibu bi. Cheche abaleso mukwano gwa mwe mauli. Kati kambuze. Lwasa nga Lwasa cheche mweso mukwano mauli. Abana mauli bamunona. Fashionist. You figure jaine tatu walikana kubuko. Katika mbuze, omukazi obeera otya proud nti Lwasa. Asoke de kukwe. Abacha ino mkwano kujia maulide. Bufumbo busoka. Tolina mwana kunsi. Olina choli mwansi. Muzanyo wa mpira. Influencer chi. Hali mpira kwaza nyo kutege. Eh? Mpira kwaza nyo kutege. Gulikwe tuwala ba. Okuguza nyo mpira. Ekalamu ezanyo mpira. Ekalamu ezanyo mpira. Akajiko mwana ya kikata mwana. Mwini mbuo kwa habana. Okeze mwagamu. Mwakazi, mwaba kocha akora. Osira, ogena na osira na mbakazi. Ati mbate manye chupa chikora, omusajja asobolo kwa agara, akule mele kwa. Ati mwakazi ngaba asobolo kuroga. Na omwagara. Ero mwakazi. Bwasobola okugwa okuloga n'akukyaya abakazi abalala. Mukwano ebintu by'abakazi tebikoma kwegatta kwokka. Mulina spiritual gundi gye musheyalinga. Mulina emizimu gye musheyalinga. Bisiki byogera president. Ani kati tuze mu spiritual stroke kyazi. Oshitegedde kye njagala oba nnyonnyola nti waliwo ekisukka ku kye tutalaba. Gwe nga n'owulira feelings ng'oyagala omuntu. Kye kizireeta. Feelings? Kiri nakyo? Eh? Chiri nacho. Kati waliwe chiri nacho.
ekikukubya omutima gwo okwagala omuntu kisobola okukubya okumukyaya abalala. Nze nkubuulidde abasajja abagagga abagudde n'ebiti waliwo abakazi. Nsobola okukumenyera abasajja abatawummuza sikaati wano bwe baamaliriza. Nga bamaanyi mu ggwanga? Nafuka kisasalala. Okyayiza okuyisa Lwasa ku mukolo gw'omu yanjiza omwana. Abajja kuteekayo kasente mbadde n'omuyita. Akole ki? Mu kitiibwa kye. Nti Lwasa naye yazze. Muwala we oba mutabani we asobola okufuna PhD bamugula ati oyingisa kusoma n'oleeta Lwasa. Publicly kitiibwa kyaggwamu kubanga mu buwanga bwaffe abasajja abakulu n'oddautya ne weemuula n'ono kati n'otandika n'okwetega stantisi olw'omukazi. Kyogamba yanza mwazi bali tebali mu ggwanga. Tebali mu ggwanga. Ate omukazi ati omukazi azuula background history. Kuba tunuulira akatambi akaasooka mukazi ki kyayogera ku Lwasa tweyagala. Nkeera n'agamba naye kati maama kino kye ŋŋenda nakyo nga netulisizzaako ogwo mukanzi taba mugambi taba amawulire. Agamba Lwasa tamutuuka. Lwaki abakazi bagikozesa nga advantage nga bamaze okwawukana? Anti oba tomutuuka. Osi oba mulimba. Eno mu Uganda omuli basenga abatonyesa enkuba. Ogamba otya nti totuuka mukazi? Omukazi yabadde awaayira Lwasa. Yabadde awaayira Lwasa. Wano mu Uganda muli basenga abatonyesa enkuba. Omuli omukazi waakuyitirako nga talina kabina nadda nga akalina. Ogamba otya nti wasigadde ne nnaswi. Fune ndondo! Aliye zisasi mulinye! Ustege, lwacho bera na akajiko. Kumule mbegu. Aba kaka mumule na wemu cho. Aliye. Baku tela ngeji nunduzi chango ni kakasa. Wene ono musuda na wakaya. Nama zate baku tuzi za family. Mama nyamu! Nse bata minunduzi vya mama na andeka mwomboko. Mama! Sajja bwetu wasisinkana embaya yatabulira ddala ebintu bwali kati Lwasa mumbeera mwali kikyalina ofuna okubeezaawo omukazi ewaka mpisa kyekisooka zikyasobola okubeerawo n'amufuna ekitiibwa omugagga nga tolina kitiibwa tewali makulu Lwasa atumuulire nnyo future y'abaana bekozi abakoleredde alina abaana bakulu ddala abakoleredde neddala abako bali balaga batya nti ddagiyo mulimu abasajja abatunuulira n'ebika tunoonyereza nnyo naddala ffe abakozeewo kamaali kaffe kikaaki kye nnyingiramu sezaala kiki kyakola bwegamba nti sezaala waaliwo n'azunga mu bakazi ekyokubiri yeetambulireko gendako mu bapasita yagendayo wabugendeamagendaddalekumwe kati kankubuuze bwogemba atali mufumba akuyamba atya mu ngeri z'obufumbo ne faaza agatta abafumbo naye nga si mufumbo anti wewali ekibi otegeera otya ebizibu byayi nga tobiyitangamu noonya bufumba ate mende noonya mwana nyinyeewo omugumba bakazi baakulema mbu ate naye onya nnuŋŋamya mu byebufumbo mukyayina ebibi bikyabatambulirako nze bwe mmanya nti neetaaga mukazi noonya alina gwe neegomba nti oyo wamufuna otya ye alina okumbuulira ki ekyokkola. Buli omu amufuna bubwe wabeerawo abamu nga bamulagira bulabizi abalala beesanga mu kibala balanga yabijja kumwamalayoomalayo babeera banyirira byengattagatta neŋŋamba oli yamwetega wali olowooza wakule ennume wakulemu osobola okugenda ewooyo alina omulungi ng'atalina nekisisita kye nga kyakugumiikirizaamu mwezi ogwo kyemale si naye abagagga muba n'amaanyi mukazi omulungi amaanyi Lwasa yabalagadde ekifaananyi nti omukazi omulungi amaanyi gajja kukka tewetaaga tewetaaga mulondo otunuulira emmere mwenogati olesemu abantu endowooza nti omwami ono alabika be yasookamu balina kye baamukolaolimukuwayira abantu abo bakolera ennyama omusajja muloge ate nze nkubuulira yeeyisa ate neeyisa yekuloza mu nsi guloza eddogo teririiyo eddogo gyeririe neeyisaayo mu nsi esobola okukusiraanyisa mulekeraho okuzanyira ku ttayimu y'abaana b'abantu omuwala ali eri amanye afunye omugagga omwononedde ekitiibwa ky'omulaze nti mweyagala ekyomuleseewo ofunye mulala lwaki takutabula ayagala akufuula omubi omukazi n'omulala omulekewo aleme kuswala nti walekawo yeeka
Katolo nobera ne stibi cha Santa Ligo. Otem that ote ozitembe amu otembe yoti. Lwachi tanywera. Kali, a president. Mm. Omuntu akufunya atya? Sangawa. Ku 0757986069. Ojo kunkubira ko bobo ino buzibu ebweru, nawe we naye agalo kugenda ebweru kola emirimu ejenjawo. Okay. Abasajja nina emirimu jabo. Abasajja tulina oba kirina kata abawala tulina oba made Saudi Arabia. Okugenda kugwa made Saudi bwerere, wetaga bwetazi passport yo yoka. Okay. Mm.